ng'enaku z'omwezi 13 omwezi guno bannansi b'eggwanga the United Arab Emirates n'ensi yonna okutwaliza awamu baagwamu enkyukwe oluvannyuma lw'okufuna amawulire g'okufa ku badde pulezidenti w'eggwanga lino Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan abadde pulezidenti w'eggwanga lino okuva mu mwaka 2004 nga yasikira kitaawe Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan. Government y'eggwanga lino eragidde wabeewo nnaku z'okukungubaga mu ggwanga eryo saako ne ku bitebe by'eggwanga eryo okwetoola ensi yonna era wano mu Uganda abantu ab'enjawulo nga bakulembeddwa mujjajja w'Obuyisiraamu mu ggwanga omulangira Dr. Kasibu Nakibinge Kakungulu baganyulwako ku kitebe kino okutuusa okusaasira kwabwe. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ye yatuusizza obubaka bw'eggwanga era n'atenderezza emirimu omugenzi gy'akoledde eggwanga lye. Olwaleero mu butongole Obwakabaka bwa Buganda bwegasse ku bakungubazi abalala okukungubagira abadde pulezidenti wa United Arab Emirates nga bakiikiddwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga. Katikkiro abadde awerekeddwako era omubaka wa Uganda mu United Arab Emirates oweekitiibwa Professor Kibaddu Kateregga. Kamalabe ono yaniriziddwa omubaka wa United Arab Emirates mu Uganda Abdallah Hassan Obed, Sheikh Abira Kakoza ssaako n'omuwawuzi wa pulezidenti ku nsonga z'abakadde Ajat Sara Kanyike. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga agambye nti United Arab Emirates ggwanga likulaakulanidde ku misinde gyayiriyiri wansi w'omugenyi Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan n'asaba abakulembeze okumutwalanga ekyokulabirako bakolerere enkulaakulana eyawamu amawanga gaabwe. Enkulaakulana etuuseewo mu UAE mu myaka emitono etulaga nti nno Sheikh Khalifa yali alumirwa nnyo abantu be era ndowooza enkola ye erimu ebyokuyiga bingi eri ffenna abakulembeze bwe tuba twegomba okubaako ebyenkulaakulana bituleeta mu bantu be tukulembera. Kamalabyonna agambye nti Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan abadde musajja akolagana obulungi n'Obwakabaka bwa Buganda naddala okutumbula embeera z'abantu ba Kabaka. Tulinawo enkolagana ensaamusaamu n'ekibiina ekya Red Crescent ekitudde mu Abu Dhabi era mu nkolagana eyo twazimba n'amalwaliro abiri wano ensangi n'ekalasi eri mu Bulemeezi era twagala okwongera okunyweza enkolagana ne UAE tuyita mu mbaka waabwe atuula kuno tusobole okusaka ebyenkulaakulana naddala ku ludda olw'ebyenjigiriza n'ebyobulamu okusinziira ku nkulaakulana eri mu UAE kakasa nti okukolagana nabo kijja kuyamba nnyo Obwakabaka ate ne Uganda yonna okutwaliza awamu. Eyaliko mbaka wa Uganda mu ggwanga la United Arab Emirates oweekitiibwa Professor Ageesigika Kateregga alikuba yayogedde ku mugenzi n'eggwanga eryo okutwaliza awamu. Era abaddewo okulwa United Arab Emirates ku Afrika ate ne Uganda tumufunyemu kubanga banna Uganda basukka emitwalo 10 bakugamba beera muki babeera mu United Arab Emirates n'olwekyo ensubulagana ebadde nnungi nnyo wakati wa Uganda ne United Arab Emirates. Mu kiseera kye kimu n'omumyuka wa Katuukiro ow'obwakyabazinga bwa Busoga Osman Ahmed naye atuusizza obubaka bw'okusaasira okuva mu bwakyabazinga bwa Busoga. Ntuusa okusaasira okuva eri isebantu kyabazinga wa Busoga baba iseife asaasira famire y'omugenzi era yasaba Allah subhanahu wa ta'ala abagumye era amwendeza jana. Akulira enteekateeka y'okwaniriza abagenyi ku kitebe kya United Arab Emirates mu Uganda Sheikh Abira Kakoza agambye nti bakulembeze mu ggwanga balaze obwaseruganda n'asaba bagende mu maaso okusobola okutumbula enkulaakulana. Okujja okukungubagiza Abaganda bafe ab'ensi ya United Arab Emirates kuba enkolagana ya Uganda ne United Arab Emirates emanyiddwa y'amaanyi nnyo era United Arab Emirates etuyambye mu bintu bingi ddala okukozesa abaana baffe abavubuka bannyinaffe baganda bafe abali mu United Arab Emirates kigambibwa nti wakati wa kumpi waliyo 1,145. Poosiano Mukiibi, BBS Telefayina, Ageesigika.